Samantha tukolewo ti nkuwaddemu ennaku 2 ng'ompadde sente. Sooka olindeko, ogenda zinsindikira oba nze ngendo zimu? Aa nedda, ojja zitera ku simu yange, toteekako zijjayo, nsindikira akadde kamu, nsigadde tujja bbiraba. Nange bwe nkugamba sirina tokitegeera. Aa Samantha naawe leka, Samantha leka, nga nze mbadde nkubeererawo. Kakati nakyoza singa sente nzina singa sizikuwa. Aa nawe leka, wafuna omutima omubi ati tewali bw'otyo. Kati nze sente nzigye. Kati kwegamba nkubye esimu yange okuyitaano okunyamba nga tolina kyogenda kunyamba. Ekyokuyamba kikyali awo, naye nkuyambisa eki? Funa kyotunda kyonna ofunira akakadde kamu, ngenda nkakuddiza. Abantu muli bazibu. Kale singa nategedde mutogenda kunyamba saayitawanye nakukubira ssimu. Mbonyeebonye obudde bwange, airtime wange, sikyalina ssente bulungi, kutaddemu airtime wange, tonyambe. Nange sente obadde wazinteresezza ng'oli ku sure deal nti ngenda kujja nazo nzikuwe. Singa obadde okimanyi nti togenda kunyamba tewayitawanye kujja wano. Nanditegedde ntya mbu oyagala ssente maama? Era Samantha, ndyose ne sitakwana byakunywa byange. Ee? Nga wano ewange bw'ojja gwo ne wemba sinnagamba bakuwe, ogenda n'obyeggyirayo gye biri. Toddamu bbiipa. Siddamu. Aa toddamu. Ate kati Samantha kino nkigamba. Otampola ssente, ewo sigenda kudda, ne wano todda. Kasita ofulumya ekigere n'ofuluma wano, nga tompadde ssente, nga tompoze ssente, ebyange naawe biggweewo. Nakya byogeza obitegeeza. Ate ojja kwejjusa. Naye Nakya, oli mu kwewola, oli mu kundagira oba oli mu kukuba kakebeko kaveemu ssente? Ati mpa ssente ebyo byonna tubimale. Kakati oyagala ngende nzibe olw'okuba ggwe oyagala ssente? Olina ssente naawe, mpa ssente biggwe. Nakya, singa wamanya nti ogenda kusanga ebizibu